Mombasa ya fiyensi gogeo, tuzi tukula gibi mtini ncha ulo na yivyo inza kutandika wana wefu ina kusente. Tuchagina maso na kuige kundunda yivyo nyanje yomulembe, yivyo chikachengege kubatilapi ya mlongereza. Yivyo nyanje vina minu ndiba kufamu yomulimi, ilo mlunzo mkuko tivuwa gasika senior, yesangi wakucharone msanyi mo district ya buyikui. Wabula Geoffrey Damba, ngone yatu kwa siwa mzei sikala la, atula mbuli rengi yivyo nyanje vina oje vina ndibuwa mu. Mnsaya china yivyo nyanje vya fiweza sabita, habithi muemu. Iranga Damba wabula balonzi kumtendera kuno kubicho size mere ni bimwebo ya kikacha finish ya 5% ebiyambo okuzimba mubiri ya 21 tugenda okulisa emere ekikaye ekirala je twitter ya 5mm oba omuntu obwangu jaita finisher ekitulisa emere eno ekisoka ebeyi ekamu ngabola bela no mwana omuto abanyo amatana yatuka ekiseera natandika okulya emmere eno eyaffe eyaki eya bulijjo ng'akuze kati ku luno ebyennyanja byaffe tugamba bikuze tulina obbiwa emmere ya finish ekitukozesa emmere eno ekyokubiri tulina okulaba nga bifuna ennyama eri yennyininnyini gye twetaaga ey'ekyennyanja ng'ekyennyanja bw'okiraba bwe kibeera ennyama eno ejja kuba nga myufu naye kino kyonna kikolebwa okusinziira ku mmere gy'okola ki gy'okiriisa Dambe era akubiriza omulunzi okukendeeza ku bungi bw'emmere jawe ebyennyanja buli lunaku nga bwakkaatiriza emmere eno emaliriza tulina okumanya nti tugiwa tetukyawa mirundi mingi nga ogwasooka bwe twali tukola mu kutandika twatandika nga tuwa emirundi ena kati ku luno tuwa emirundi gyaffe ebiri buli lunaku emmere gye tugenda okuba tugigabanyamu emirundi ebiri buli lunaku Sabiti ejja tujja kwongera okukulaga ebyennyanja byaffe ebinaabituuse Herbert Kavuma yakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV.